musaza kigande manyi lunyigiddewo ate tuwaye olugero lwegenda okunyumiza lukwatagana ku bantu engeri gye beeyisaamu n'ebisolo njagala oluwulirize olugero lugamba nti naalongo weefumbanga otya bwelindirira ojja tegeera abakulu mu lugero luno omuganda agamba nti balubuuliza mbazzi ate luli ku muddo lulya oluki byonna ojja kubiyiga wuliriza awo lwatuuka ng'enjala egwa nnyingi nnyo mu ggwanga era nga n'okugiyita bagitanya amuwadde akatebe simako omwe yalina mukyala we era n'abaana abalongo yabugerezanga nkokola n'agenda okusakira abantu bemmere lwayiromu Salongo nakuka ku lusuku olugudde akaleka era nga n'amatooka agali muli gabutoka yagenda okulabaka ku kibanja nga mulimu ennyumba enjere obulungi ate nga nzigule naye yagananga kuyita ayita bannyinimu nga tawulirayo kanyego Salongo kwekiyakola kwe kuddayo ewuwe n'akima Naalongo n'abalongo nga bw'abagamba nti asudde amaka galimu emmere efa obufyotulo nti yaluguddewo yalugulanga nti era n'enjala baali bagisiibudde tebaali babinga ebyali babinyika mu nsuwa kugenda kusenga mu maka gano mapya olwali okutuuka nga Naalongo akola emmere ng'agifumba nga balya era nga netooka libakwata mu babiro obudde bwe baabwe bwaziba obalugabo obuuzaako eddiba nga bayingira mu nnyumba kugalangatanya kiwanga mu ngalo munnanga otulo twali tetunnabatwala nga anti munne bagenda okuwulira nga teriribusa anti nga zireese Wazzike yali nnyinimu eyakola n'akola n'ejjembe Wazzike olwakuba ennyindo mu nju bw'ati n'agamba nti maama nampulira olusu olutali lwange mu nnyumba yange gamba nti mulimu omuntu ko Salongo nti mukama wange nze ndi mu nnyumba yo n'abantu bange twazze otuwe ku mmere naye enjala eri ewaffe efuwa amalenge ku Wazzike nti kale nsanyusa okubalaba era mwebake bulungi bwe bawulira bino emitima egyali gye bewanise ne gikka era ne bassa n'ekiko we bewu Wazzike yakomawo ng'akukusa omulangira Ssegaamwenge era nga n'olulimi alinnya mu lulinnyi nga n'embwa agitanguwa musajja wattu yagwawo omuddiiro omugulube ng'ennyindo zitandika kwebaza yazimba obudde bwe bwakinkya Wazzike ng'atuze Salongo n'abantu be mu ddiiro ng'agamba Salongo nti oli mukwano gwange era tujja kubeera bulungi nnyo ku kyalo kuno ne mu maka gano kali nkutumya erinnya lyo gwe byereeta nkwatako ne mu ttaalo Salongo ng'asika Wazzike mu mukono nga n'okumegerera amegerera Wazzike bwe yamala okwogera ebyo ng'agamba Naalongo nti kati nnyina gye ndaga nange we naye bwe nkomawo nsanga onfumbidde Wassu oyo bwe nzija okuliira ku kyeggulo ko Naalongo nti kaali ssebo olwamala ebyo nga Wazzike zitwala ku gage Naalongo yalaba Wazzike agenze ng'alinyisa Wassu n'emmere ku muti waggulu ogwali awo mu luggya ng'asalaasala ebiribaliba ebyali mu nnyumba ya Wazzike ng'afumba era ng'awaata n'omumbo gw'amatooke nagwo ng'agufumba obudde bwe bwawungeera nga Wazzike zikomyawo Naalongo amujjulira emmere n'ebiribaliba ng'alya n'okwenuguna nga yeenuguna ko Wazzike nti owange Naalongo Wassu oyo ng'awoomye nnyo enkya onfumbira Nakati oyo ko Naalongo nti mpulidde ssebo bwe bwakyenkya nga Wazzike agenda kwetambulira Naalongo yalaba agenze nga Nakati amulinyisa n'emmere ku muti gwe yali alinyisiza Wassu ng'asalaasala ebiribaliba kufumbira Wazzike ekijjulo Wazzike bwe yadda ekiro Naalongo ng'amujjulira kijjulo kye ng'alya nga yeenuguna ko Wazzike nti Naalongo Nakati naye ampoomedde enkya kati enkya gojja okwefumba nkulye ko Naalongo nti weeteere ssebo bwe bwakyenkya Wazzike ng'agenda ku makubo ge Naalongo yalaba Wazzike amukubye akabina ng'asalaasala ebiribaliba ng'afumba era ng'aboobeza n'ettooke bulungi nnyo byonna we byajja ng'agenda yeewanika n'emmere ku muti kweyawanisa abalongo be Wazzike bwe yadda ekiro ng'agenda ku masiga kuggyayo mmere era nanvaaze ng'atandika kuwunya ku gwa jjo olwamala okulya ng'adde wali kukuba bibejjagalo eno nga bw'agamba nti Naalongo mpoomedde nnyo olwajja ebigambo ebyo mu kamwa nga Wazzike ayita Salongo nti byereeta ko Salongo nti wampa ssebo nga Wazzike amugamba nti enkyo jja kwefumba nkulye ko Salongo nti mpulidde mukama wange obudde olwakya nga Wazzike akwata makubo ge Salongo tiyali mubi ng'ateeka ntamu ku kyoto ng'agibenga amazzi bugule nga nokumamu akomamu omuliro ng'agiyeekera amazzi iraba amazzi geseze ng'assaamu ekigere mu muliro ng'assaamu ekigere mu mazzi ng'okugulu kwonna akussaamu amazzi ne gamubabula okugulu n'akugyamu lutali luno eno nga bw'akaaba nti maama Naalongo weefumbanga otya ggwe okwo okugulu bwe kwawuleeramu ng'assaamu kulya okulala era amazzi ne gamwokya n'akusikamu okubirire eno nga bw'atema emiranga nti maama Naalongo weefumbanga otya ggwe Salongo yalaba ebyokwefumba bimulemeredde ng'assamawo ku kyoto kukuba biwoobe nga Naalongo ng'agamba nti Naalongo weefumbanga otya ggwe lwafuuka n'oluyimba eri akyatema emiranga ng'atunula bijijidde ng'embuzi ekaabira amalagala
yagenda okulaba nga Nalongo akuse buseke ng'amuyamba kusikayo ebiriba na kubisalaasala nga babifumba era Nalongo ng'afuba omumbo gw'amatooke ebiriba n'emmere bwe byajja obulungi nga Nalongo atwala Ssaalongo n'emmere ku muti kwewanika. Ssaalongo agenda okutunulanga ku baana be kwakuba amaaso essanyu lyalina lyali lya mukiwagonja koye ndi bannange mbize mu myagiganya gyangalo naye Nalongo ye Katonda wange. Ekiro ekyo Wazzike bwe yadda ng'ejjulira n'ennyama ng'alya ng'olubuto luweegera olwamala okulya ng'akuba ekibejjegalo kinene nnyo otyo byereeta okomedde nnyo era weebale kwefumba obudde bwaki nga Wazzike agenda ku ttale kunoonya by'anaalya. Kuola omunnange leero teyakomawo ku nsiri yadde obudde bukyali misona ttuku abaayita mu muti gwe ogwali mu luggya omwana n'ava mabbi n'agwa mu mutwe gwa Wazzike. Wazzike n'akwata ku bbi n'awunyako koye nti maama byono siiwa muntu atunde ku muti waggulu nga ku bantu be bwe yali alowooza nti yabalya kwalaba koye nti byereetanga mujoganyo ne Nalongo mwandiisanga nawukira waaki leka ndeete embazzi ntemu omuti guno mwenna mugwe wansi mufe ndyoke mbaliire ddala ng'abalabako ne bano omuleetako essagaliko. Ssaalongo yaba Wazzike aleese bukula koye nti sebo Wazzike totema muti tujja kugwa tubetendeke ate ennyama ye yonooneke naye leeta omuguwa okwesibe mu bulago tukusike ojja otulire eno waggulu gye tuli ko Wazzike nti kale ago nago magezi malungi. Wazzike tiyali mubi ng'aleeta muguwa nga gweyambika mu bulago nga gukasuka waggulu nga Ssaalongo agubaka nga nandika kusika ye nno ng'asika ki obwaguga bwa Wazzike yagejje nawola. Ssaalongo yaba Wazzike ali kumpi okutuuka we baali nga n'okubimba abimba ejjovu omuguwa gw'ettaka kagumutuga n'ate olubaya koje munene atakulekera nawe tomulekera ennyanja ekutomira oba takulekera nawe tomulekera ensu eruma mumwa. Wazzike ng'agenda yeerinnyugula ennubiro ekiwa wansi kye bayita Ssemago ng'amenyekamenyeka naye munnange yali tannafa kwe kuyita Ssaalongo nti omusajja tafiira ku balalemu nsadaka akagere ka Nassi. Ssaalongo ng'aleeta kambe ng'atemako Wazzike akagere ka Nassi olwakatemako munnange nga mufumutukamu abantu bonna Wazzike bye yali yalya n'akayiza n'ebyalo era ne muvaamu n'ente n'embuzi n'endiga n'enkoko zonna ze yalya mu byalo bino munnange olwaggwa ng'asiibula ensi. Ssaalongo ng'afuuka nannyini kyalo era nga munnange ebintu byonna Wazzike bye yali alidde ng'afudde ebyalo amatongo byonna n'abeera nabyo n'abeera mugaggafuuge awamu ne Nalongo era n'abalongo baabwe nange abo nalabira bannange olugero luno lubadde luwanvuko era kyekusaba linda munyumye awaddako ngenda kwogera ku byokuyiga ebiri mu lugero luno kale kankoyo bibiri byokka ani ndaba mwenna obuluvu mululunkana mwagala kuma kale kankuwe wuliriza abantu munnange basaana bakole nnyo bagobe ebbula ly'emmere mu maka gaabwe era ne mu ggwanga lyonna. Abantu munnange abatalina mmere bagwa mu mitawaana mingi. Abaganda bagenda ate olugendo nti munnange oluganda kulya olugendo enjala ate tenudda njira omuwa butwa alina emmere ye tabulwa gwatta owulidde era munnange ne bayogera ne bagamba nti omukadde akwatira ku mmere ye awo nno munnange omuntu atalina mmere kyagwa okumukozesa buli kintu kyonna ky'oyagala era n'ensi eterina mmere ensi ginnayo erina emmere kyagwa okugikozesa kyonna kyeyagala eryoke egifunire emmere. Owulidde mukusala amangu munnange omuntu omuyala kyangwa okumufuula omuddu oba ensi eterina mmere kyangwa ensi endala okugifuga negifuula omuddu. Owulidde omuntu asana munnange amanyi okutetenkanya nga Nalongo era mu lufumo luno tulaba bulungi obukulembeze bw'abakyala mu ggwanga ne mu maka. Munnange omuntu asana munnange atunulirenga banne nga bakola emirimu laba Ssaalongo kisajja kyattu bwe kyakwala okugulu nekikiika mu mazzi so nga singa kyali kitunidde Nalongo ngeri gyefumbangamu kyandibadde kimanya okitegeera omuntu kimusana munnange aleme kulabira kintu ku nnyindo wokka. Ssaalongo yamanya nga Wazzike muli w'abantu era n'amufuula mukwano gwe n'amukuuma azola omukono gwe yamulagaana n'asigala ng'akyali mu nju. Tolaba nti oba musiru munnange olina okuyiga. Ssaalongo yaguma nawoyo abaana be era ne mukazi we ng'asuubira nti yajja kuwona era neyekubira kulatta ng'omusezi asula ku limbo ng'alowooza nti maama laba yajja kubeera mulamu woowe laba bwe bamutuukako ng'ali awo awuguladde ng'omunyola ali engabi weewaawo munnange Ssaalongo amagezi ge agalaga mu ngeri nnyingi gye batamu Wazzike naye singa Nalongo yali asoose kusala magezi Wazzike tebaali musi kubanga yali badde abamaze okubalya bonna. Owulira kale munnange weegenderezenga musaza kigambo Emmanuel Gemanyi tunaddamu.